Nze John Kabanda, President wa Outpace Promoters Association. Ekibiina ekyo kyekitwala ba promoter basinga okuba abaamaanyi n'okutegeka mu ggwanga Uganda. Olunaku olwaleero nzize okunnyonnyola ku nsonga ebadde egenda maaso gye tubadde twasalawo okuwaabira mwami Lawrence Muganga eyategeka ekivvulu kya Sheebah n'essimbi. Ekituufu kiri nti okwali kunyoomoola mulimu gwaffe ogw'abategesi b'ebivvulu mu ggwanga Uganda. Tekitegeeza nti buli muntu alina ssente agenda kuva eri gy'avudde ajja ategeke butegesi, sho nfunye abantu abakaaba bangi omuli abasuubuzi abakuba t-shirts, omuli abasuubuzi abatunda ebyokulya mu bivvulu, omuli aba stage abali aba sound, omuli abakubi b'ebivuga n'abayimbi bennyini. Twamusonyiye naye twamuwadde warning obutaddamu kukola kintu kifaanaganako bwe kiti, kubanga ye musajja atwala university namba kati tayinza kutandikira mu kumenya mateeka. Najja n'ategeka ekivvulu nga talina association mwagwa, talina kampani etegeka, naye olw'okuba alina kimu nti alina cash ye n'ava eri najja n'abukira bubukizi mulimu ogufaanaganako bwe kuti n'agukola. Nga bw'otasobola kuva wano n'omala gagenda kusomesa nga tuosuma naffe bino bye bimu ku bikulembera eno, ng'eri bwe bakugamba nti leeta certificate kuwasomera, naffe no tukugamba tulage association mwogwa bw'omala leeta kampani entegesi tusobole okugyamu kakikya mu mulimo guno. Si buli ava gy'avudde nti ogenda kujja otambula butambuzi oti n'ogwawo noga kati nange ngenda kukola ki. Mwami Muganga osonyiyiddwa, naye guno gwe mulundi gw'okugenda okusemba nti singa onoddamu n'otegeka sho yonna nga twebuuzizzaako oba nga toligesitalinze mu bibiina bino ebitwala ba promota mu ggwanga oba nga tolina kampani entegesi, ekivvulu ekyo tekijja kubaayo. Nja kukozesa amaanyi agampeebwa, ekivvulu ekyo nkisazeemu. Walidde ate nga bulijjo ebyo muze mulya kuba bapromoters amuze tulina kubakusobola nti banene baamumiitinga. Ebiseera ebisinga abantu basobola okwogera ekigambo ng'ekyo nti walidde, naye nze nsigala nkola kituufu era nkukakasa nti nze sisobola kweryamu lukwe. Omwami ono naye ajja kuvaya ku eya anyonyole yampadde ssente mmeka, tewali wadde ekikumi kye nalidde. Ate bw'ali kiddamu kino n'akikola olikakasa nti yampa n'endya. Kati ku nsonga ya mwami Abe bw'oyogeddeko ne bajjo, ekyo saakimanyaako, naye baakola bubi nnyo butamuwabula. Ng'olowooza lwaki kampani ya Saalongo bajjo tewagira byemu mulogo? Ekitegeeza nabo baamulaba ng'amenya amateeka ne bamuwogoma ebbali. Waalabyeko omuntu yenna eyavuddeyo n'agamba nti aa nze omwami oyo namuwabula era wano yatambudde bulungi. Abitex nayogedde naye tabimanyi.